Aliwo gwe nabadde njogera naye mukwano gwange nga mbuuza ennaku z'omwezi ne mugamba 24 omwezi gwa 8 kyeyavudde yeeraliikirira nanga nti kati ngenda kujjawo eza landlord omwezi guweddeko. Kino kyanzijukiza nti emirundi mingi abantu tulowooza nnyo wa gye tugenda okujja ssente esasula landlord kubanga omwezi guweddeko, ne tutalowooza na kweraliikirira wa gye tugenda okujja ssente ezitujja mu musolo ogwa buli mwezi, nga twefumiitiriza wa gye tugenda okujja ssente ezigenda okutusobozesa okuva mu bupangisa obwa buli kaseera. Nkwaniriza nenkobaza okubanga onegaseko ku Lugonvu Show. Nze Ssentongo Frederick Lugonvu mbagala nnyo ate nga nammwe mukimanyi mbebaza olw'omukwano gwe mutulaze ku Lugonvu Show okubanga abantu bangi agamba mukwano gwange, muganda wange, baaba wange ye yaŋŋamba nkugoberere. Nali sikumanyi naye okuva nakugoberera oba oliawo ndabawo enjawulo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, mwe mutuzimbye, mwe mutufudde kye tuli, ate nga nange nfuna n'essanyu buli lwe ndaba nga waliwo omuntu akyusiza obulamu bwe olw'ekigambo kyange, kubanga njagala nnyo okutambulira mu nsi ey'abantu abavudde ku 0 nga batuuseeko waakiri ku 3 oba ku 4 oba ku 5 oba ku 10, kubanga bw'onaaba oyita waliwo omuntu agenda okukwata ku mukono gati mwami Lugonvu nsaba kukubuuzaako. Nze nali Japan, yegwe wansobozesa okudda kuno nfuuke kyendi ku lwaleero. Kwata 5 giigino kati yo testimony badde y'amazima. Bino ebintu gy'okoma okutambulira mu bulamu nga waliwo abantu abagamba nti tuli kye tuli kubanga watukwata ku mukono gy'emikisa gy'okoma okufuna. Era abantu bangi abataagaliza nabo tebalina we balaga. Tewali muntu atayagaliza asobola kukyusa bulamu bwe, kibeera kizibu nnyo. N'olwekyo nsanyuka nnyo wemanga oba oliawo nina abantu benkyusiza. Nkusaba ojja kwongera okusubscribing oyinza okuba nga oli mupya osobola okuba abantu bangi baŋŋamba sifuna notification. Subscribing, nyiga ekigambo subscribe, bw'omala okunyiga ekigambo subscribe onyiga akade, osobola okusharinga, osobola okulikinga, osobola okukomentinga, anything nsobola okuba nga nkuwuliriza. Naye byonna mu byonna statement gye natandikiddeko ye statement ya leero. Abantu bangi emyezi nga giggwako wakati ng'ennaku z'omwezi 2 ng'ennaku z'omwezi 2 mu mulomo, ennaku z'omwezi 2 mu 2 tweraliikirira nnyo gye tugenda okujja ssente z'aba landlord. Naye osasudde landlord for over 10 years naye teweeraliikirirangako wa gye ogenda kujja ssente ezigenda okusobozesa okuva ku mugugu gwa landlord. Obudde bw'omala ng'okyawa landlord wo, obudde bw'omala ng'omulaba n'oyomba n'ogamba yantama alabika bubi, ayogera bubi, ebyo byakuyisaamu funa obusungu okubumalira ku ye bumalire ku ggwe kennyini, onoonye butya bw'ogenda okuva ku nnyumba ze. Lwaki omwezi ogw'omunana bwe weeraliikirira eza landlord, bw'omala okuzimuwa toddamu n'ogamba nti kaakati njagala kubanga muviira, naye buli mwezi ogujja ng'ogubala koze kati 25 n'olinda n'omusaala, enoolinda musaala, enoolinda landlord najja konkona n'ogamba tebannatusasula, naye ogenda mugamba ekyo pakadi oba golowooza ogenda kufiira mu eyo mbeera gy'olimu. Eyo embeera efaananako ne bana abantu abeewola ssente ku Lugonvu naga nti nyina gundi amanja mpola musasule, naawe n'otuuka n'omubanja naye naafuna gwe yeewolako naye amusasule, ne gwe yeewolako n'atuuka n'amubanja naafuna gwe yeewolako naye amusasule. Tosobola kutambulira mu chain ya bizibu. Olina okunoonya butya bw'ogenda okuva mu chain eyo, olujegero olwo lukuvuga naye nga terukutwala ku positive, lukusigazaawo mu bulamu obw'okwerimba. Tweraliikirira ssente ngenda zijjawo eza rent. Lwaki teweeraliikirira ogenda kujjawa ezizimba ennyumba z'abapangisa? Ate nga kisoboka kubanga n'oyo landlord g'opangisaako oluusi teyasikira nsikire. Obuvumu obungi bwe nnina nabujja mu katabo ka Success and Failure Based on Reason and Reality. Abantu bangi babadde bakabuuza ku online bagamba tukafuna tutya, nkajjawa, abali mu Uganda babuuza nkajjawa. Twasazeewo buli lunaku olwa Sunday ku ssaawa 4 ez'ekiro tujja kusomanga akatabo kano aka Success and Failure Based on Reason and Reality nga tukasoma mu lulimi Oluganda lwensinga okutegeera
era mpaliriziddwa okugenda noonya akatabo k'Oluganda. Buno obutabo bulimu ak'Oluzungu n'ak'Oluganda. Ak'Oluganda kasoma nti obuwanguzi n'okulemererwa nga weesigama ku mazima n'okufumiitiriza, kyawandiikibwa Hamisi Kiggundu ku lwa Katonda n'ensi yange. Tugenda kisoma nga buli lwa Sande ku ssaawa 4 ez'ekiro ku Lugonvizi Show kwokka. Tusobola okukyusa obulamu. Tusobola okukyusa obulamu. Programu gye nakola nga mbalaga nti gy'oli si y'ensonga, wabula ky'ogenza okukolayo kyekikulu oba ekyakutwalayo kyekikulu. Nfunye amasimu agatalina. Abantu bangi nga baga nti Mwami Lugonvu badde ng'ayogerera mu nze. Abantu bangi mugamba ekyeyo kibasaze. Abantu bangi bagamba mbala emyaka. Naye njagala kubuuza ekintu kimu nga tunagamba kyeyo kikusaze. Kiki wanona ku kyeyo? Bwe wali ositula ekigero okuva e Uganda ng'ogenda ku kyeyo, kiki kye wanona ku kyeyo? Abantu bangi mugamba emirimu gibasaze. Okoledde company for over 10 years toyina kyolaga. Ekibuuzo ekiriwo bwe wali ojja ku mulimu ogwo kiki wajja okukolako? Kiki watunuulira? Oba watunuulira kubanga ofunye omulimu ebyo biwedde? Tetulina kujubilatinga. Tetulina kukola bubaga kubanga tufunye emirimu. Tulina kukola bubaga nga tusanyukira ebyo bye tujja emirimu gye tufunye. Tewali nsonga ekkoza kabaga kubanga wafunye omulimu mu Bank of Uganda. Tewali nsonga ekkoza kabaga n'onywa omwenge n'ojula ogumala mu mabaala kubanga wafunye omulimu ku BBS. Tewali nsonga ekkoza kabaga kubanga wafunye omulimu mu Ham Enterprises. Tewali nsonga ekkoza kabaga kubanga omwana we yagenze ebweru. Tewali nsonga ekkoza kabaga kubanga bbawo yagenze ebweru. Oyina kukola kabaga ng'okola akabaga ku ebyo mukungudde mu ekyo kye mutunuulidde. Bwe wafuna omulimu kikyo gyeyo y'ensonga enkulu ey'akabaga. Bwe wafuna omulimu mu Bank of Uganda kiki wafuna? Njagala kabaga nga muyingira nnyumba. Njagala kabaga nga muggulawo faamu. Nyina ebirooto byange mpulira nga nkisobola. Ngendeko ebusubi ky'amaganda mu Lwengo nga nyina yeeka zange ne bwe zinaaba 2 zimmala. Nga nyinako obubuzi bwange nkwate ttiimu yange tugende tukasalire na ku ttale. Tukaliyeka olw'akabaga kanyuma. So sikeera ku makya gamba nti nafunye omulimu gunsasula bulungi ntandika okujubilatinga kubanga bangi ababadde basasulwa obulungi naye nga tebalina kye balaga. Njagala otunulire mu kampuni mwokolera. Olowooza the most paid man oba woman yasinga okubeera obulungi? No. Buli muntu abeera bulungi okusinziira ku kyatunulidde okujjamu ekyo kyayingira. Buli muntu abeera bulungi okusinziira ku kyatunulidde okujjamu ekyo kyayingira. Missioni zo si ze zange. Bye watunuulira si bye byange. Era abantu bangi gambi bagenda ebweru n'akomawo nga bwe yagenda ng'ekirooto kye kyamutwala ebweru kuweerera ku baana be. Akyusa abaana amasomero naye nkulayirira mwana wa taata. Bw'obanga ekyakusitula okujja e Uganda kukutwala ebweru kuweerera baana bo, nkusekeredde. Osayinize contract ya myaka 2. Abaana babuzayo emyaka 2 bamalirize. Owangi? Era kyova olaba ozijja obujja buli kaseera contract zo. Kati oli myaka 4 tolina kyolaga naye kyobala kuweerera baana. Bw'obanga wagenda okgenda ebweru ng'omwana we ali mu P2, weetegeke okukola ku kyeyo okumala emyaka egikunukiriza mu 15 kubanga gyakyabulwayo. Ayina emyaka 5 egibulayo egya primary. Ayina emyaka 6 egya senior gy'emyaka emeka 11. Ayina emyaka 3 egya university gy'emyaka emeka 14. Ogenda kufiira ku ky'emyaka 14. Ate nga time ejja kutuuka ku university nga baagala obukadde 3 naye ng'okolera emitwalo 8. Bw'obanga omulimu wagufunanga kyoyo gwenyumirizaamu kubanga gukuweererera abaana bo ne gukusasulira ennyumba, nkukakasa oli kakyamu. Time is coming nga kyofuna tekikyayimirizaawo kye weetaaga. Ng'ofuna kitono naye nga weetaaga kinene. Y'ensonga lwaki abamu makampuni obalaba batuuka akaseera nga bagenda kubba. Mwe mulowooza lwaki waliwo emyaka gye batawandiisa mu makampuni? Kati olina emyaka 45, olina emyaka 5. Ogenze mu kampuni bakuwa omulimu.
era ng'ogamba ne bwe ginaaba mitwalo ana ogenda kukola ani agenda okwesiba omugwa gundi mu bulago kubanga olina abaana ba yunivasite 3 oyagala kunima nti ku mitwalo gyange na gye ngenda okukwako ogenda okubaweerera kitegeeza sisobola bwetaavu bwo waliwo emyaka gye tulina okutunulira nga tokyalina kuba ng'okozesebwa waliwo emyaka gye tulina okutunulira nga ne bwoba okozesebwa tokyatunulira musaala ng'omusaala ogutwalanga nga emirimu gye bakozesa ogitwalanga service nyina mukwano gwagwe nali njogera ne muganda naye sijja kulimba media sikyagutwalanga mulimo nambuuza nti okitwalanga kikonze buweereza nansekerera kubanga kituzaayo nti ebyetaago byaffe tebyenkanankana ye olwafuna omulimu mu media yamala naye nze ate nkimanyi nti omusala gwa media tegusobola kunnyimirizaawo era y'ensonga lwaki baga nti abakozi ba radio n'abakozi ba TV baavu naye ate bangi abeevuga lwaki bangi abazimbye lwaki kubanga tebatunulidde ogwo omusaala ogenda kuweza emyaka 45 nga buli akozesa kutya nze nkukozesa ntyo ngambe nti ojja kukola Monday to Sunday oba Monday to Saturday naye ng'omusaala gwenkuwa tegusobola na kweyimirizaawo bw'oba olina emyaka 45 ng'okyapangisa olina emyaka 45 olina abaana 3 olina emyaka 45 olina omukazi omulimu gugenda kubula nga tegukubula lwa kirala naye batyo obuvunaanyizibwa bwo temubyagala naye ge mazima twandibadde tuzuukuka ekyeyo kigenda kukusala bw'oba ng'olowooza nti ekyakutwala ku kyeyo kujjayo ssente ziweerera baana ekyeyo kigenda kukusala bw'oba ng'olowooza nti ekyakutwala ku kyeyo kujjayo ssente zisasula nnyumba gy'osulamu nga totunulidde nti ekintu tutte ku kyeyo kujjayo ssente ziva mu bupangisa naye ekikututte ku kyeyo kujjayo ssente zisasula landiroodi akubanja nga buli kaseera era n'otandika oga nti nze Mukama mwebaza ebintu byannyanguira nagenda okujja ku kyeyo nga sirina bwendi landiroodi nga manja emyezi 6 era olwafuna akasente bwe ntibekapa si bwe mwogera olwafuna akasente bwekapa ne mugambirawo manja mmeka kaki olwo ate nga n'abaana ku ssomero nga nakubira dda director mugandi ngumiikirizaamuko nagenza omaani naye n'omuweereza ezize naye ozijja ku musaala ne landlord n'omuweezize njagala ombuulire muntu ki asobola okusomeseza omwana ku musaala gw'afuna ng'olina abaana 3 era ogenda kumaliriza ogamba nti bannange nze sente nzikola seejalabya sizirya naye nga siraba we ziraga kankuwa amagezi omusaala nakugamba si gwe gugenda okuyamba sente genda ku kyeyo ng'ekikututte ku kyeyo kwe kunoonya ensigo gy'ogenda okusimba either emeruke oba efe osimba endala kubanga mu buli kintu kyokola expect loss totunulira buwanguzi bwokka abantu bangi beetuga kubanga bayingira omukwano nga batunulidde kwagalwa kwokka abantu bangi beetuga n'okwekyawa kubanga bagenda ku mirimu nga batunulidde success yokka agenda okulaba nga baddeyo emyaka 5 talina kyalaga abantu bangi beetuga kubanga bagenda ku byeyo nga batunulidde enkulaakulana na buwanguzi naga nti kenkomawo ngenda kusobola okuzimba ennyumba gali kwoleka kyolina okukola kiri kimu ng'omanyi omaze okubala omusaala gw'olina okufuna ku kyeyo tetujjayo bugagga era ku kyeyo teri bugagga ku kyeyo eriyo capital ku kyeyo eriyo capital ensonga lwaki baganda baffe bangi bambi ne bannyinaffe abali mu mawanga naddala ag'abazungu gye balina privileges na buli ga bulungi yenna obasanga ng'abaddeyo emyaka 15 naye nga byalaga bitono kubanga awangaalira mu bulamu obulungi n'osanga omwana abadde Jordan n'osanga omwana abadde Qatar omwana abadde Saudi Arabia abadde Bahrain abadde Oman abadde UAE Saudi Arabia ogenda okumulaba ate ng'obulamu bwa bukyusizza kubanga ali mu kyokya ayagala kidduka bw'onaanyumirwa omulimu gye bakozesa togenda kutandika mulimu gugwo bw'onaanyumirwa ekyeyo togenda kwagala kukidduka anti wanyuma
n'ekituzeeyo ku program gye nakoze ne gamba nti okubeera ne capital oba ne business ng'ezitowa obukadde 3 nsinga akolera mu kampuni eyakawumbi nga siyiye kange akira kyaffe. Bw'oba ositula ogenda ku kyeyo ki ekikututte ku kyeyo? Tononayo school fees, wabula ononayo capital, ononayo ensigo, ononayo entandikwa gy'ogenda okussa ewantu mulimu gw'obadde weegomba naye nga capital agutandika akubuze. Era kyabulabe nnyo okuba ng'omaze kutuuka ku kyeyo ne weebuuza nti kiki nsobola okukola e Uganda, kati wanona ki ku kyeyo? Olina keera ku makya kuva wano ga nti njagala kutandika kino naye capital mbuze. Nyina tandika kino naye siraba capital noga nti kanembemu ogwakabugu emyaka 2 nesaddake kubanga ekyeyo yonna kakabiri mawanga g'abazungu kwesaddaaka. Nze nkibaddeko ko nkirabye kinkyunyiza kwesaddaaka noga naye bwe ŋŋendayo kakati sente ze najja ngenda zissa mu kino. Ekyo ky'ogenda okussaamu ssente kye kigenda okuzaala school fees nga tekikalira. Wangi teweetaaga kusaasaanya ssente nnyingi ng'oziwa omukimi w'amazzi akukimira ebidomola by'amazzi abireete. Weetaaga okusooka okwerumya n'osaasaanyamu akasente okasse mu kusimira oluzzi ofune woonaasena. Ensimbi z'ekyeyo zeefaanaanyirizaako okubanga amazzi ogula magule. Ogenda kulwala. Tewali mwana asobola kukola mawanga ga Buwarabu myaka 10 n'asigala nga mulamu. Kati bwe kiba nga tosobola kukola mawanga ga Buwarabu myaka 10 n'osigala nga oli mulamu bulungi, kitegeeza nti olina maximum emyaka emeka? 4. Sooka obalirire gwe nga gwe ogambe nti emyaka 2 egisooka bwe manga nfuna akakadde kamu tokyusa nsaasaanya y'ewaka. Era abantu bangi agamba nti sente zonna nga bwe nzifuna emitwalo 4 bakakadde zigenda ku school fees w'abaana na nnyumba. Bwe wali e Uganda wafunanga 15 nga bali abanywa basoma. System wagikyusa. Yalaga waje watambulirangako abaana okusomera ku 15 kubanga munnange waliwo akagambo ke boogera wakalinnya olengeje olwafunako ez'omwezi n'ofuna ez'omwezi omulala abaana n'obajja mu ssomero n'obateeka mu ggagga. Naye nga toteeseteese musingi. Naffe abali e Uganda bwe baba nga abaana baffe tubatunuuliza kusasula nga school fees wabwe tumutunuuliza musaala gwe tufuna tuwedde. Kyovula abagenda kugoba ku mulimo ewaka mulema okulya abaana bakutunuulire ennyumba ekutunuulire kubanga rent okulya okwambala transport ne school fees wabitunuuliza musaala. Akantu kano ke tufuna tulina kakwata ne tufuna we tukassa ne kaloka nga bwe tukafukirira mpola mpola ne kaloka nga bwe tukafukirira mpola mpola ne tutuuka okuggyako ebibala nga n'eri bwe tukyagendayo ku mulimu until omuyembe gwaffe guno gwe twasimba. Njogera ku nsigo yo gwe yeyinza okuba eyakkedo. Bwe naatuuka ng'okunoga kwayo kukwetaagisa obudde bungi n'owandiika n'obaga nti munansonyiwa mbadde mbawa essaawa 15 mbadde mbasaba mbawa essaawa 2 zokka okusigala nga mbaweereza kubanga obudde obusigadde neetaaga okunoga omuyembe gwange. Njogera ku bizinesi eyo gye watandikawo naye nga bano ewaabwe weewa bazadde. Tewali kyabulabe ng'omwana okusaba ekyennyanja ng'okisokoola ku musaala. Naye toyina kyofiirwa ng'omwana okusaba ekyennyanja ng'olinawo bizinesi mwojja n'otunda magoba gabadde gammeka nti gabadde gabweziti. Obeera otya mu kaseera ng'okulya ennyama olina kulinda 3 bakusasule. Obeera otya mu kaseera ng'okudigidako olina kulinda 3 bakusasule. Obeera otya mu kaseera ng'okunywa ku cupa ya bbiya oba akacupa ka wayini olina kulinda 3 bakusasule. Omusaala si gwe tulina okulya. Tulina kulya magoba agazaalirwa bizinesi gye twatandikawo nga tugitandisizaawo omusaala. Kakati n'abali ku kyeyo ensimbi z'ekyeyo teziweerera. Abali ku kyeyo ensimbi z'ekyeyo si ze zirina okusasula ennyumba ya landiroodi. Waliwo akaseera oluusi nga weetaaga abaana obbakwata obateeke ku luggya. Ensimbi z'obadde oteeke wa landlord ozitandisa omusingi.
wangi ensimbi zobadde oteekewa landlord ozitandise omusingi kituzaayo buli kaseera weeraliikirira 3/28/29 nti sente za landlord naazijjawa. Lwaki teweeraliikirira nti ngenda kujjawa sente ezinzija mu bupangisa? Kubanga kyekibuuzo ekinene si kwebuuza gy'ogenda kujja za landlord, onaakyebuuza pakadi. Olina kwebuuza ogenda kujja wakati nga landlord akusolooza buli kaseera. Lwaki tomukoowa? Naye tomukoowa ng'omuvuma kubanga siza jjajjaawo. Mukoowe ngoga naye enkoyo okummanjiriza nange njagala nfune ku yange. Era kyova olaba abantu bangi abali ku nnyumba nga ziringa ez'abantu baabwe aweza 5-6 nga tazimbye. Era nyina mukwano gwange nali nga ntogezangako n'okeera ku makya n'okwata omuntu kabeere muntu wo n'omugaa nti nkuumire ennyumba eyo okugimugjamu lutalo. Bw'abeera musajja agenda kuwasizaamu azaaliremu ovudde gy'ovudde kobeere nga oli mu America oba oli ludda wakanki bagambe kino baganda bange. Bw'obanga wazimba ennyumba zo wano e Uganda nga wazisaamu ba Luganda lwe bagenda kufuukira ekizibu, ojja musanga nga yawasizaamu mulimu n'abaana. Okumugamba obugambi nti giveemu alaba nga ataagimugobamu obugobe. Era yabuluzeemu ekika nti atugobaganya. Naye maama nakuteresa wafuuka nkwatirako wafuuka gundi. Kakati mu kaseera ako buli muntu olina okunoonya obugubi, buli muntu olina okunoonya okusomoozebwa, buli muntu olina okugamba naye bannange omwana wange naamulinzanga ez'omusaala pakadi, landlord naamulinzanga ez'omusaala pakadi. Otandikewo akalima akatono akagenda okuyamba mpola mpola ng'akasente kojja mu musaala koovujjirira wano so si koolya. Ntegerekeka? Akasente kojja mu musaala kooba ovujjirira wano so si kooba olya. Bw'ovujjirira wano nga waleeta, bwe waleeta 10 ng'olyako 2 ng'ekinaana kisigala. Era ng'omusaala guleeta ng'ogukwata oguvujjirira wano ogenda okulaba ewaleeta nga10 nga waleese 3. Ogenda okulaba omusaala gwa siringi 10 ate eno ng'okungula 3,000 oba olina kyo kyetaaga ku mulimu ng'obawandiikira mirembe oba ng'obasibula mirembe nti mwebale nnyo mwebalire ddala okundabirira nange nfuuse emmudi ate obudde bummalawo. Naye obulalu bwaffe tusaba nnyo gamba nti nga bampa essaawa ntono. Ate kyabulabe nakibagamba era tebaagala kiwulira abamu ku bakozesa. Okubanga toyinaamu lunaku lwokera ku makya kulowooleza bulamu bwo. Nze mu kampuni nnyingi ze nkozeemu zaagabanga ekyemisana n'ekyenkya. Naye natuuka akaseera ne neesaako ekkoligo ne nga naye sigenda kuddamu kulya lanki yaako. Mulimu si lwakuba nti yabeeranga mbi. Naye nasookanga ne neebuuza nti singa nva wano nga namanyiira okuliisibwa tekigenda kumenya, ne ntandika ng'okulekawo lanki ne nkwata ng'omutwalo oba 5 oba 7 ne ngenda nga ndya lanki. Ne nkyemanyiiza okwetuusaako okusinga okuntuusaako. Kyova olaba sikkiririza mu kweteekamu mbeera ey'okulowooza nti nze buli kimu bankolera kikolere. Time egenda kutuuka nga babadde bakikolera bavuddewo. Kyefaanaanyirizaako ng'omukazi agamba nti nze bba wange after all ankolera lwaki ngenda okukola. Mulinde lwanaafa. Waliwo agamba nti ate lugonvu yogeddemu bubi. Waliwo atalifa. Oba mulinde lumuli kyankalana. Otambulira otya ku bulamu ng'essanyu olina kutambulira ku ssanyu lya mulala. Omulala bw'anyiga nti kati nno yanyiize oba anaabituwa yanyiize ez'enviiri n'azimusaba. Otambulira ku mmase ya mulala, ku kunyiga kwa mulala. Beerako mu kaseera nti oba anyiize ebibi ng'olinamu akako k'osobola okwetuusaako ebibyo. Boosi wammwe n'anyiiga omusaala gwonna ne gulwawo kubanga boosi yanyiize. Omusaala guluddewo olwa boosi okunyiiga n'ewaka ne batalya kubanga boosi yanyiize. Ne landiroodi n'otamusasula kubanga boosi yanyiize. N'abaafiiriddwa n'otabawa amabugo kubanga boosi yanyiize. Tulina okukyusa
omusaala teguweerera ge mazima. Omusaala gulina tandika business egenda okuweerera abantu baffe. Omusaala tegukola bugagga. Omusaala guteekawo omusingi oguzimba obugagga. Ojja kwebuuza obugagga bwe buliwa. Nze nkitwala nti obugagga n'enkulaakulana kwe kuva kwemu n'odda ku 3. Era oyo ali ku 10 talina kuseka ntugwane kujubireetinga. Ojubireetinga kubanga wabadde kwemu kati oli ku 3. Omuntu eyatambuzanga ebigere bw'agula akagaali lwaki tajaganya? Gula okuba otambulira mu mmotoka. Naye ate gwe yatambuliranga mu benzi nga kati ovuga Primo oba Vitiz, ate gwe tolina kujaganya, tono w'akagaali alina okujaganya. Ffe we twasomeranga e Busubi Kyamaganda ewa Namirembe ng'omwana abadde mu kifo ekyabiri bw'akwata ekye-17 era nga Miss Namirembe ne Master Kasaanya ne Miss Namuji bamugulira sweet akakanyeeko, naye ate ono yabadde akutte ekifo ekyokubiri bw'okwata ekyokusatu ng'embooko zikulya. Buli muntu asanyukira nkulaakulana okusinziira w'abadde. Mbadde nfuna 10 kati nfuna 2 nyina okujaganya. Gw'obadde ofuna akakadde kati ofuna 9 oyina okukaaba. Wangi bizibu naye byangu. Mulowooza tunaayogera ebingi ebisingaawo. Naye byonna mu byonna obulamu bwo gwasobola okubukyusa ky'oyagala okubuteekamu, kubanga obusalirawo kinene ku kye bulina okubeera. Wakati ng'okola, wakati ng'olafubana, ogwo omulimu gw'okola nga bakozesa era nga bakuwa omusaala, olina okwebuuza nti omusaala gw'ofuna gugenda kuzimba gutya ove ku musaala otandike naawe okuba ng'olina b'osasula. Tuuka akaseera nga ku mulimu gye bakozesa togutwala nga mulimu, obutwala nga buweereza. Kitegeeza nti ogenda kusetinga class eyiyo, ogenda kusetinga peesa eyiyo, naye bw'onaabanga ku musaala gw'omusajja kw'osasula ez'ennyumba akimanyi bw'atagukuwa bagenda ssula bweru. Bw'oba wamunyiiziza lwamanya nti bagenda kugoba n'akwata omusaala gw'okumala omwezi mulamba. Naye tuuka akaseera oba gukuwadde oba guluddewo okujja, olina w'olya. Tubirowoozeeko kubanga bisobola okutukyusa. Tojaganya kubanga wafunye omulimu. Wabula jaganya ng'ojaganyiza ekyo ky'okungudde mu mulimu gwe wafunye oba omulimu gwe wafuna. Tojaganya kubanga bakwongezza omusaala. Wabula jaganya ng'olaga biki by'okoze mu ogwo omusaala gwe bakwongezza. Nze Ssentongo Frederick Lugonvu, mbaagaliza birungi byerere.